Nkusimi dedala mukwano gwanga chewa deno kiriza okubango otambula wamu n'olutimbe olwa KSO eno ye Kalule Sulaiman official. Obudde buno njala nkutwala mu basajja ba Hezbullah abatuuse okubanga bakamirika ne bagamba nti leka ggwe tumale okubanga lwakiri tweberiramu. Aba Hezbullah ffe tukwatire wano, ab'omu Iraq mwe mukwatire wali. Bano kati bakikuba mu ngeri ya syndicate, ky'olina okubanga omanya nti abasajja bano bawuliziganya owe Iraq n'omusajja ow'eggwanga lya Lebanon ne batuuka okubanga bagabana olubimbe ne bagamba nti kati ggwe ogira okabala nga nze ne bwengezaako okubanga ntema amavuunike, naye kati ggwe kuba walinze nkube wano abasajja tusobole okubanga tubanyiga emba n'okwongera okubanga tubalaga anti Palestine bateekeddwa okubanga bagivaako obukumbu. Bino byonna bye nkugamba bitutuusa mu bulumbaganyi obwannamaddala obukoleddwa olunaku olwaleero, abasajja ba Hezbullah nga basinzira mu nsi ya Lebanon we batanudde okkuba enkambi ez'amajje ag'eggwanga erya Isirayiri, then ate oluvannyuma bano abaana abawangalira mu ggwanga lya Iraq nabo ne balyoka bakutajetingira omwalo ogumanyiddwa nga Haifah, ekitundu ekyo ekimanyiddwa nga Haifah eky'eggwanga erya Isirayiri. Bakoze ennombe ezibadde ez'omutawaana era nga agava mu Isirayiri gakakasizza nga bwe gakoseddwa amagye ssaako n'ebintu eby'enjawulo ebya gavumenti ya Isirayiri bikoseddwa mu bulumbaganyi buno. Naddala abaana bano ab'omu Iraq batuuse okubanga batonzeewo mu kitundu ekimanyiddwa nga ekye Haifah. Awo nno tukyatambulidde mukwano gwange okutuusaako ensonga zonna era nga twongedde okusimbula okwekenneenya ensonga. Aba Hezbullah wamu n'abalwanyi bano ab'eggwanga lya Iraq, njagala nkutegeeze mu kwewa emirimu okusira ku mawulire aga Almayadin television channel, bagamba Hezbullah yo mu kulunchinga obulumbaganyi bwayo ekozesezza ebikompola eby'omugirano. Ebikompola bino neetuuka okubanga ebinyugunya ku bizimbe bibadde bisatu birambirira ebikakasibwanga ebibaddemu bino amajje ag'eggwanga lya Isirayiri. Era batugamba nti ekitundu ekisooka bakiyita Even Menashem Mamashav, ekyo ekitundu ojja kisanga mu bugwanjuba obwa Galilee, bakikubye bubi nnyo ne bakakasanga amajje ag'eggwanga lya Isirayiri bwe gafiiriddwa abajaasi abawuzeeko. Era batukakasizza ng'ebikompola byonna Hezbullah byesobodde okubanga esukuma buli kimu kikubidde ddala exactly target gye baasobodde okubanga mukwano gwange basalawo okubanga bwe batyo balumbagana ssaako n'okubanga bugwatulira ddala. Kale nno abakambwe wano mu ggwanga lya Lebanon era tebakomye ku ekyo, abasobodde okubanga lwakiri banonooza ekiwayi ky'amagye ag'eggwanga erya Isirayiri abadde bagezaako okubanga bakuŋŋaanira mu bitundu eby'enjawulo ebiri mu mambuka g'Ebuyudaaya. Ekyo nno kyekiwadde omwaganya abasajja ba Hezbullah ne balyoka bazikwata ne bazisukuma, njogera ku mizawuze ne zigwira ddala mu basajja bakulu bano ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri. Waliwo ekitundu bakiyita Yaruni. Yaruni ekitundu kino jja kisanga munda mu ggwanga erya Lebanon. Kati bw'ova mu Lebanon mu kitundu kye Yaruni n'osala booda n'oyingira mu Isirayiri, ebitundu ebiri awo basobodde okubanga babinyugunyamu emizinga egiweleddeko nno ddala, ne kituyamba kati n'okutondawo obunkenke obuolyawo obubadde bukyaludde okubanga bannansi bano babulabako. Hezbullah tekomye ku ekyo, staging ambush nate ku tanka y'Abaisirayiri gye bayita Marukava battle tanka. Eyo wakati mu kubanga bagikolamu ambush batugambye basobodde okugikubanga beeyambisa anti-tanka guided missile ATGM, anti-tanka guided missile eyo gye basobodde okubanga bakozesa ne banyugunya amagye ga musajja mukulu Netanyahu mu kitundu bakiyita Shitula. Shitula wano waliwo ekibirabira kyekyo nno omusajja ow'eggwanga erya Isirayiri kyabadde yeetaaga okwongera okubanga bw'atyo yeekomya kweggamba okukakasiza ddala nti amagye ge agasobola okubukalirayo nga omuduuyi tasobodde kubanga bw'atyo agalaba. The missile destroyed the tank and left its crew dead or injured. Omuzingo ogwo gukubidde ddala tanka n'esaanawo era nga abagibaddemu abajaasi ab'eggwanga erya Isirayiri tuli bakakafu bafudde oba lwakiri balumiziddwa naye abibeera bya nnyo. Operation eno wejjidde nga Hezbullah yaakamala okulangirira nga bw'efiiriddwa one of their fighters gwe bategeddeko nga Muhammad Farani
Oyo mulwanyi wa Hezbollah abasajja abeggwanga erya Israeli abasukumye drone netuuka okubanga erumbe ekitundu kye bayita Nabatia. Nabatia ekyo nno kibuga mu maserengeta ga Lebanon. Muhammad Farani bwe batyondo mukwano gwange gye bamutidde. Kati abasajja ba Hezbollah bamaluka kasango mulwanyi waabwe bwati attiddwa, ne balyoka basalawo okujja onaagwo mu buto, ne bagamba katulumbe embwa kisiraani embwa za ku kyalo. Kale nno amajja gazire gaga mba nti Farani ono mba Hezbollah abadde in charge of manufacturing strategic weapons ezaba Hezbollah ngabadde asinzira mu maserengeta ga Lebanon. Hezbollah kyevuddevayo negamba tugenda kuwolera eggwanga okuttibwa kwa Farani, era ne balyoka nno bakikola nga bwe nkubulidde mabega kaawo, ne balumba na mutima ate okulumbira ddala olwo nga beeyambisa katusha rockets ez'enjawulo ze basukumye ne ziryoka zigwa ku command centers ebbiri nambirira besemu bagiyita elite base ey'amajaga eggwanga lya Israeli, endala bagiyita Bait Hilali. Ezo zo abasajja batukakasezza aba Hezbollah abasobodde okubanga bazikuba ne batazireka bulungi. Oluvannyuma Hezbollah esobodde okubanga etagitinga surveillance equipment mu kitundu kye bayita Metula ne kye bayita Rahibu ey'amajaga eggwanga erya Israel. Ebyo ngo bitadde ku bbali, naye taga okutegeeza nti abakambwe ab'eggwanga lya Iraq abasobodde okubanga bakiri bakola obulumbaganyi ku ggwanga erya Israeli. Omukago ogugatta ebiwayi byabulwanyi munda mu ggwanga erya Iraq bakutte kamikaze drone n'eryoka eyolekera omwalo gwa Israeli ogumanyiddwa nga Haifah mu kitundu eky'omumambuka ag'obugwanjuba. Ekiwayi kino kivudde ne kikakasa nti operation eno is part of the second phase of our operations against the Israeli regime and in support of the Palestinian people in Gaza. Guno mutendera namba bbiri gwe tuliko okubanga tuzoganya abasajja aba Israeli wakati mu kubalanga nabo okuwubira ebinyo ku baganda baffe ab'oluwananda olw'e Gaza. Abasajja bakulu bano bagamba nti okuwolera eggwanga kuno tukyayongera okukola paka nga Bafirisuuti bafunye eddembe lyabwe. Abakambu bano ab'eggwanga erya Iraq babadde bastaginga nate attacks ez'enjawulo ku magye ag'eggwanga erya Israeli akasookedde otalo omusajja omuyudaaya alutandika bukubirire okubanga bwati asese bbula. Abasajja bakulu bano abamanyiddwa nga Abafirisuuti wali mu kitundu eky'e Gaza. Kati Hezbollah ekola ogwayo, abalwanyi mu Iraq nabo bagezaako okubanga bakola ogwabwe. Kale nno embeera bw'etyo bw'ekyafaananya olunaku olwaleero, ab'omu Iraq beewera abeeri mu ggwanga erya Lebanon nabo bongedde okubanga beewera. Wabula oluvannyuma tugenda okubanga tuwuliza ku bannaffe ab'eggwanga erya Israeli nga nayo Minister of Defense bw'etyo evuddeyo n'etuuka okubanga ekkiriza, naye gamba kituufu bafunye okusoomoozebwa naddala mu bitundu eby'omu mambuka ag'eggwanga erya Israeli ne mu kitundu ekirafa. Oluvannyuma lw'ennumba ezitukoleddwako abasajja bakulu b'otegedde abo abatuula mu Iraq n'abatuula munda mu ggwanga erya Lebanon. 17 gwa mukaga muzikulu akasujjalyo kakulemberemu squad eya Carl's production okutuuka wali ku sports arena okuliraana Kampala mu kadde Masjid Gaddafi watugenda okutabira kye bayita olutambi olwawaka okuva saawa 8 paka saawa 1 yakawungeze. 17 lujja kuba lunaku lwa Eid al-Adha insha Allah. Tegeka mutwalo gumu gwokka, tujja genda n'ogwembeera si nnungi. Ebisigadde obeere nga bw'otyo mukwano gwange obitulekera.